yakwogerako ashiyatu sulban emisalaba gy'abashiya embeera y'ekishiya sigenda gyogerako mu akaida zaabwe wabula ku lunaku lwa ashura ate walina emikolo mirala era mikulu jjukira nti omubaka sallallahu alaihi wasallam alina abazzukulu be babiri Hassan ne Hussein. Hassan yasooka okufa, Hussein yasembayo. Wakati wa Hassan ne Hussein wali emyaka 21. Amakulu Hussein yaddamu nga munna afudde yawangala emyaka 21 n'alyoka afa. Kubanga Hassan yafa mu mwaka gwana hijiriya ate Hussein nattibwa mwaka gwa 61. Emyaka emeka 21. Hussein ekituufu naye bamutakweza ennaku z'omwezi 10 omwezi ogwa Muharram e Karubala, Iraq. Ennaku z'omwezi zaali 10 mwezi gwa Muharram omwaka gwa 61 hijiriya mu kaalo ke bayita Karubala kali mu ggwanga erya Iraq. Ne bamutemula. Naye Hussein ogenda Iraq yali abeera Makka. Jjukira nti Hassan ne Hussein tebaali balongo. Hassan ye mukulu, Hussein naddako. Ekyo kimu ekyokubiri banna Makka kubanga bajjajja baabwe bonna be Makka. Era obuzibu bwajjawo nga bungi ye Hussein naddayo e Makka. Eka gye bamuzaala n'atuula eyo. Hussein olwokuba nti yafuna omukisa oguwangala ekiseera ekiwanvu, time yatuuka nga akuzibwa nnyo kubanga yalina omusayi gwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kati ng'eby'omuza bano bakulembera obusiraamu bavaawo ng'omuzzukulu wa Nabbi ali bwati. Simanyi Muawiya, Yazid ibn Muawiya, simanyi balwagaza atyo. Ate jjukira nti obusiraamu ebiseera ebyo ekitebe ky'obusiraamu kyali mu Iraq. Ne bamuwandikira amabaluwa bamuga nti jangu e Iraq tukuwa obwa khalifa okulembera obusiraamu buno. Nga kuliko omuvubuka wa mutanga Yazid yali mutabani wa Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu nga ye khalifa akulembera umme. Kakati batwise bana abebbali nga booli bwe yeebuuza ku basajja bakulu abali mu Makka bamugana togenda Iraq kubanga abantu be Iraq be batta kitaawo Ali ne batta mukulu Hassan bakuyita nawe kukutta. Ebiseera ebisinga abavubuka abato batera okujomanyuma abakadde. Ebigambo bye babyogera bwe byali bamugana togenda Iraq. Kitaawo Ali bamutira Kufa ku muzikiti nga yazina ba Iraq abo. Mukulu Hassani niyo mukulu akasaale nga wa speech ku rotari waggulu ku kituuti. N'atunkanya ekisago ne kireetera kansa. Ekiwundu kyagana okuwona oli yali yalunza akasi. Baali banga basajja ba tekinologiya. Alunga akasaale ke nga ne kakagulako kasofunako akawundu katono weekati yaga yawedde tugende. Tena jajja kulaga. Baba kimanyi alina gw'anoonya okutta ng'anoonya sigga sikoopiyoni ebyo ng'abijjamu obusabo ng'asiga kasaale ke. Singa tekakufumita ne kakwagulako akawundu konna bwekati eba kansa. Naye agenda. Afunye ku musaali nti afunye tugende. Agenda ajjanjaba ekiwundu mpaka lwalifa. Ate jjukira ebibuuka ebyobulabe ennyo Allah yabikola nga olina ofuna obusaga bwakyo kina kuba kiramu. Bw'okita terufa. Kati wasiga mukwata wa okumugyamu obusaga oba sikoopiyoni agikwata wa nga gwe gyonyi bwe yakula eneruma naye neekola ki naye nga ye agitetenkanya nga amanyinika eriyo omuli obuki n'alunga akasaale ke n'afuluma kujjamu nga tekakonyeeko naye kasaale bako kutusaayibwa ati nti kati obutunumaze tugende. Hussein radiyallahu anhu arda jukira nti abasahaba ba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tebasalirwa musango tugana nti awo yasobya. Basajja abakulu bamugamba ebbaluwa zasukka okuva e Iraq yafuna ebbaluwa nga 10 ne bamuyita jamu kwedikoota tukuwa obukulu neyemulula mpola bwati ne banne n'agenda e Iraq. Naye Yazid gye yali ekuufa ng'afuna mawulire agava mu butale nga bw'oyita mu paako abantu bagagwe sikwagala twagala Hussein omwana tumuteeka bbali mwe baani mmwe abatukulembera mmwe kitwagala
ng'emawulire gasanga mu butale mu bifo ebikuŋŋaaniramu abantu ku muzikiti n'asalawo n'ayisa ekiragiro buli kkubo lyonna eriyingiza abantu abava mu kibuga Makka walina okubayo bataliyani z'amagye nga zikuuma si kulanga Hussein ayingira nga situmanyi kubanga singa ayingira ne bamufuna bwanzijako olaba ali wala eyo naye bamwogerera batyo nga bagabanya basirikale kumba ali mu kubajja era yali ayitidde Karubala yali afulumidde mu saidi ya Karubala waliwo ebyokuyiga bingi ebiri awo kubanga yabisanga omuvubuka mwami bamutanga Farasdaka yali mutontomi abedda tebayimbanga ng'abaleera abafu bo batontomanga buki butontomi Farasdaka yali mutontomi wa linnya ng'agende Kufa ira Basra Baghdadi Makka Madina Yaman nga ye akola ogu otuka mu kitundu ng'akola ekivunu ng'atontoma nga bamuwa sente ze ng'avaawo ng'agende walala ng'atontoma kati Husaini asanga Farasdaka ava Baghdadi nambuza omulangira w'obusiraamu olaga wanti ngenda Kufa mu Iraq tukimanyi ki namuga mbuze bulaba abantu bayo tulaba nti banjagala nnyo kiki kyolaba namuga nti qulubuhum ma'aka bo mu mitima bakwagala wasuyufihim ma bani Umayya n'ebiso birina olyo abafuga amakulu mu mitima bakwagala naye singa ekiseera kituuka nti kujjayo kiiso tebali naawe zindaba wandizeye Makka Farasdak yali mugezi yali mutontomi nga mugezi ate nga akuze mu myaka Hussein namuga nti ansidaka baali batwala obuzira bwa kitaabwe kubanga owekitiibwa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa arda nga talwane aleruka Ali radiyallahu anhu era ye department egi yalimu yali ya mubaraza one by one awo nga Ali tosobola kumumegga era tewali we yazanya mubaraza ne bamumegga buli akwatana ku mubaraza wonna wansi yasigala ayimiridde kati ng'abaana batulako ku buzira bwani nze ngenda Iraq oba zaake ate ekisosi kimanyi tujja kgenda obonna obuzira ngenda wa mu bimu ku bitabo byafaayo batulaga nti Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu arda yasulanga okulwana kati olwaliwo nga kiyinza okugerageranyako olulabeko ku kazimu aketola bwe kati nga ye speed kwabeera wemuba mwanisa engo yawe nga zivaawo ne zambuka mu bbanga ate nga asobola okulwanira ku speed bwetyo ate nga atudde ku nsolo ng'alina engeri gyakyanga ensolo mu kifo eki ate ng'alwana babanga basajja abo basajja babanga baki ebaga nti musajja muki so sifa bati ekiyenje ekimala kiyingira mu mpale awo wonna ayinza okubuukabuuka awo owulidde waliwo kino ekibuga kyebayita kongola mabeere Abaganda kyajja mu nyumba abagagga bakubira gunde poliisi etuuka kikibuzuulira nti ekintu kino ffe tukitya poliisi baleeta omusajja omukulu semaka bwakitya abakyala abaana bonna beekwesa eri ne bamubuuza nti ekyo kyali kisaani bukyowukula kutuuka bali babanga baki susifu kati nga Hassan Hussein radiyallahu anhum jamia batwala obuzira bwa taata simanyi omutabani wanaatwala kikikugwera kuti ekiyenje obutiitizi bw'oliko wanaatwala obutiitizi obwo bw'olina wanaatwala enseenene obuseenene yokka lutalo mugjeeko amatala g'omu nnyumba mugulewo amadirisa bwenina bitala ewabweru egende ku ttala z'ewabweru tugiwone naye kenyinyi atya okukwata enseenene agifuluma obwana bugitidde oyo nenyinimu Al-Hussein ne bawukana ne Farasdak yogo gwagumaze ate ava nakola sente mu Baghdad eyo alina sente zagenda kulya bwe yatuuka Karubala n'asanga abasirikale bamuwamba ebiteeso ebyali mu Karubala ng'amaze okuwambibwa byali bizibu nnyo kubanga baatula meeting ziremaganye ne bali magana abambaga nti Hussein addeyo ewaabwe Makka tajja eno tayingira Baghdad tayingira Basra tayingira Kufa
obuzibu baalina nga bonna bwe babatuma baali tebamanyi kyakukolera mulabe oyo ye omukulu yabaga nti omulabe waffe agenda okutulemesa omugaati ali ogu ye Huseini naye tebabuulira nti beba mumufunye mumukolere kino bannayiraaka nti wangi omulabe waffe ali ogu essaawa n'omugaati gugenda bamuta Huseini kaayingira wano tetuvudde mu kintu kati babula omuwamba ekibuzo kyali ekitukole tutya olukiiko nga lugamba nti omugamba addeyo ewaabwe tayingira babanga bagenda okiiso linaga nti oyo wanadde ewaabwe agenda tutegeka ejje ajja atumalewo tutalina kutaddayo tumutwale ekuufu Baghdad nti ate eri bamwagala nnyo katukoleki eyali akulembeddemu amagye n'agamba nti ngenda kulonda abantu basatu bagende wali wabbali bateese ekisembayo kubanga tubitulemye abangi bali kye banaayisaamu kyetugenda okukola awo Huseini n'amanya kyalina okuttibwa kasegatuka naye nno bino byetwogera tubisiza mu bufunze bonna bwe yali nabo babatta okutuba okuteesa tumukolera ekinga bali bafu bamaze mumuwa ali awo abavuka basatu nga bagenda wali bubagabuge nti oyo alina okuttibwa bino mbwaddeyo bwabwe ajja kufuna amajja gyatutte bwomutwala eri waffe bajja tujja mu kintu kidde e Makka obufuzi nga bannamakka bebabukola ki naye okumanya babanga basajja bazira yali mulwanyi naye tiyalwana naye okujjako ensingo ng'atunula bwati negwagwati kubanga liyo bamala okuyisaamu ekiteeso ne badda ne bagamba omukulu Mukama nti tuteeseza kino nekino nekino najjayo ekisula mutemako omutwe ate ne bagwetikka ne bagutwala ekuufa kilomita zinga 3 okuva ebamuttira okutuuka ekuufa kilomita zinga ebi kino ekibode ne bakireka Karubala omutwe ne bagutwala ekuufa kati Ashia bo ng'ennaku z'omwezi 10 bakuŋŋaanira Karubala ne bajjukira engeri Huseini yayomu omusa era beefumita omusa ne guyiika tuli fenna bambala engoye enjeru ate olugoye olweru ku musaayi ligulaga mangu kati batambula ku street nga balinga ate bali mu strike bagenda bayimba amanya ga Huseini ate jjukira balina ebiwundu ate batuuyanye kati era najjula omuki musaayi neeyo ddiini yaga nti kina buzibu ono mufuna mpeera ekibere Karubala nga nakusomeze 10 ebanga hijja era lumu bafiirayo baba bangi nnyo e Karubala tulifenna bali bakuŋŋaanye Karubala emikolo gigenda mu maaso waliwo omukulu alina omuzindala ayogeramu ku byali awo e Karubala nga batta Huseini oli najja bagamba nti waliwo mutudde waliwo bbomu ne bagenda beerinnyalinnya abantu nga 3 ne bafa ate nga ne bbomu teyaliwo yali abayimba juzi wano omwaka oguwedde mu hijja era omwaka oguwedde twafiirwa abantu mu stampede yali e Makka niyo mu ku bakulu ba umma bwe yali ayogerako eri umma ng'ensi yonna evuddeyo abantu bafiirayo kiki naga abantu bafiira mu mipiira stadium neyiika wano ne bafa nga tebagiwera ate nga naye balimu byonna tebiri mu makulu abantu bafiira mu disiki nagenda ng'amenya omwaka gwe gundi bwe guti abantu bafa 8 mu stadium y'egindi omwaka gwe guti abantu bafa bwe egindi mu disiko nabo n'abaleeta bali Karubala olinajja abaga nti waliwo muli waliwo bbomu kati buli mwala kudduka kuviira bbomu bwerinnyawo ne bafa naye omutuukira okwerinnyalinnya ne mwemalawo ne mufuna abafunga 13 n'okusoba kati ate ne bakamulizaako abalala nga 8 babisago abatafudde naye babalinnyenye ne batafa kibakiriza muli badde bangi nnyo e Karubala kati ogwo gwe mukolo ekituufu kiri nti ye Huseini yattibwa ku nnaku z'omwezi 10 omwezi gwa Muharram omwaka 61 hijiriya e Karubala ezo ennaku z'omwezi zontuufu naye tetukuza mukolo tetukuza lunaku tetukutibwali mukolo kubanga singa twali tukuza nnaku z'abakulu ba Busiraamu kufa Umar lutambi bali tumuyitako radiyallahu anhu teyatemulwa
Uthman ibn Affan twambe tumuyitako Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum jamia twambe ne tumuona niyo tutukuziza kumbakati nakuli tutukuziza na Umar nakuli yati Uthman Ali radiyallahu anhum jamia abakulembera ngo obusiramu emyaka egyo battibwanga buttibwa ne wetugeza akantu kano eyasooka okuttibwa yali Umar radiyallahu anhu yattibwa omusajja nga Muyudaaya eyaddako okuttibwa yali Uthman ibn Affan radiyallahu anhu yattibwa basajja ba Khawarij bagamba nti bali ku ddiini nnyo bantu bali ku ddiini eyasembayo okuttibwa mu baliri ba Umayya Ali ibn Abi Talib yattibwa abasajja abashia okuva olwo mpaka ne wano wetuli ekibonya abantu abasinga okutta abasiraamu ze kampuni ez'essatu abayudaaya ba Khawarij n'abashia bibatemula Umayya tulifena bibamalawo Umayya era bibalaba yaffe number 1 Ali yatimula musajja mushia Uthman ibn Affan wa Khawarij ate Umar musajja Muyudaaya al-Yahud ngai babaga bana abasatu leo batulekera abantu bali ku ddiini bavadde ku ddiini shaytan tumujewo nakati bibatugumya umma ashia al-Khawarij ni al-Yahud bibatimula abantu ba umma yaffe ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abamu ate babesimisa Qur'an bidanga bajimanyi bakisoma bulungi nnyo nga yasomye bw'atyawo kuga nti batwala tubaddangayo kusoma oyo yajja tusomeranga naye nga obuzibu buli mu ntaputa olabye eno aya kyetegeeza nti bano bakafiiri ba kafiru kakati oye Hussein ekiwuduwudu kyasigala Karbala omuntu ne gutwalibwa ekufa mu ofisi ya mukulu Yazid ate ebimu ku byewuunyisa Yazid yali mu age yemu ne Hussein era nga bemanyi basomako bonna eddiini mu buto era nga bamukwana kati yo oli omusiikale bwe batuuka ekufa nga bakooye ate bali baludde naye eyo nga baliyo bakuuma ate olwedde omulabe tumumaze yateeka buteesi mu ofiisi ng'agenda wa mukyala we kakuwumula gatuka kiro Yazid akeera ajja atula mu ofiisi yeetereza amajubba bino biki bakulu anti abakulu abadde ekalubala bakomyewo bakuletedde tetumanyi biri mu kisawo babisibye bulungi ng'abikkulako buli obusajja bwali buzibwa mutema ekiso amaaso ne gaseera nga gatunula ne batagabikka yagenda ofunula bwati nga mukwano gwe gwabanyi gwe basomako naye kuba yali amumanyi kyono si Hussein ono kubanga yali abatumye kukuuma si kutta niye obuzibu baali tiyabawa nti kubanga yali bagenda omulabi waffe yani Hussein naye tiyabawa kyakukola bo ne batuleeyo miitingi biziringa nankani zino ekooti ez'ababodaboda mu sekendi 5 gwe bamaze okugumusalira nti balete petroli n'ekibiriti n'ebyo si bya ddiini tobikolanga kutulamu awo mangu nibasala omusango nti mubbi ono nga wunzika anti zinywa petroli ng'omwasandikako ekisandikira ku tanka nga bawunzika nga bayira oli ate abalala banywa sigala nga jjayo ekibiriiti byonna ebyo beetaaga tebibawala bibaawo ennyini biba mu bo petroli ali mu booda abalala banyi basigala ebibiriiti ebizungu bakaita layita nga jjayo kiki layita akabiita kazungu agira sekendi 5 olukiiko ekooti etudde ne basala omusango ne gumusinga ne basala ekibonerezo ne bakimuwa byonna ne biggwera ebyo bikyamu obusiraamu tebukkirizangako mob justice omugiragira mukube musambe ono nakuba olukokolo oli ngumi ono teke ono nafuna ekityawo nakuba nti abantu ba ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam obalengera baabali kiki bakutte omubbi w'engatto ebyo bye tuba tukola biba bweru wa busiraamu ebyo bye tuba tukola ekiko ekyo biba bweru wa busiraamu
iri hadith ya arabi jaa arabi fabala fi ta'ifati almasjidi munasharu yajja nakunkumula muzimu ku nsonda z'omuzikiti fasajarahum nas abantu ne begugunga bagende bekube famana'ahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam abantu batugamba nti musingi mukulu okulaga nti tukkirizibwa kukuba mu buvuyo bwe tunakuba tutunulira mateeka ne gumusinga kibooko 10 Qur'an zeragira kibooko 8 Qur'an zeragira omu yakuba ate ebyo biba binaabeerawo bibeera mu bakugu sikudde eri waffe eryantonde mu kyalo nti imaamu kino tukoze tutya tumukube 10 oyo si kyekyo eyo hadithi y'omusajja yakunkumula mu muzikiti abamanyi batugamba nti musingi okulaga nti tulina buvuyo atunudde eno onaamulinya mu mugongo abakyagiro tunaakuba oluyi abagira tu ne bakuba engwala ababuuza kiki nti addabbye engatto naye ng'ogenda okukebera engatto z'abaddabbye zigula 35 naye bwoza obulamu bw'omuntu oyo busoba 35 kirowoozemu ne gye bamukuliza ne bamuyonsa abazadde beebyo nga bw'omanyi process eri awo bwangu azisowe engatto eyo y'ennusu 8 mu bino bw'oba okuba omubbi tunulira engatto gy'omukubira gyabbye tiyabbedde endala nnyingi nnyo waliwo ne batubbira engatto ku muzikiti gwaffe bazimazeewo omubbi bamumufunye nga bwemukwata omuntu nga bbye nga lumuntu alima kyoyo adde afite engatto za munne atuula niwe mujja munonyeza ekibonerezo nze wange sinabagana obba kuba najja nankumi mumuleetere wano zimanye eddagala lyange naye muli eno kwazikaali eri wabbali kiki ekiri eri mubbi wangatto ate olina ofunwa nti ali wagenzi nga kubonna tekuli amujjukira feesi tekuli noogo ne badda kuyisha teri amumanyi akyusa bukyusa kijaketi kye ngaatuula mob justice ekkirizibwa naye era Hussein bamusa mob justice nattibwa mu kavuyo ebiwe bityo ebyo siba Allah atunyweza njagadde okunako ku al-Hussein bun Ali bun Abi Talib radiyallahu anhu bajja biraga ku ntibe z'ebifaananyi naye ng'ebisubi bya ddiini yaffe biri bweru wa Busiraamu era tetulina mukolo gwonna Ashura yakusiiba tewaliwo ekisukka siba Allah tekebba n'asiiba